bajita beginner's guide called approach erigwa omulenzi nga totomeranga ko mukazi ngumulabya onomusalako obanga otya nenda kuwako steps entono zino zigenda kuyambako okumasteringa kye tuita called approach eno guide era tutorial njagalo benga bulikanako oja ku video eno sobolo jiraba. My name is Shafika, I'm a dating coach njira nyambira dala abakisajja abalina obuzibu n'abakazi. Feel free kuja mu inbox yange okwogerako nange bobanga oyina ensonga efaananako bwekyo. Gwayagala joininga group weri jangu osobola okuyigira wamu ne basajja bano. This is a tutorial for beginners. Gwe ng'oyina ensonyi nga gw'otya okwogera n'abakazi ebigambo bikugwako, eno tutorial njagala opaying close attention. Naawe omulala oyinza okuba ng'obadde togimanyi. This is a beginner's guide. Ye step esookera ddala ku muntu yenna ng'atandika butandisi nga tonababeera pro. Olw'okuba nti oli mupya ku tutorial eno, saagala nkuteeke ku pressure kwogera bintu bingi. Wabula nti tugenda kozesa zino step kikuleetera getting used eri tekiniiki eno gye tuyita called approach. Abasinga bwe bakuwa zino ezaba pro otuuka wali eri ebigambo ne bikubula oba si kindi n'okuraminga bw'otuuka wali eri ebigambo by'okuraminze biggwayo mangu. So eno egenda kuleetera okubeera ng'oli free oshegira ojja kikola in a natural way omukazi ajja beera impressed na butya bw'omusazeeko. So kaakati eno ekisookera ddala ejja kuyamba buno getinga used eri totori yeno kijja kuyamba ojja tandika okulaba nti wano omukazi osaanye omusabe namba. Kijja nakuyamba okumanya nti wano oyina tambula n'ovaawo buvi oba wano oyina kusabirawo namba. Ebiseera ebisinga abamu osibawo olukala. Jokomo osibawo olukala omukazi agenda kwetamwa kuba ekigendererwa kye ye yabadde takuyina mu program. So kati eno sigenda kuteeka ku pressure ndi yogera kino zigenda kubeera steps ntono era njagala ogirabire ddala paka ku nsonga esembayo. Step esookera ddala bw'olaba omuwala from a distance oba ayina w'atudde tambula gendawo waali oba oshegeera. Mu kutambula n'otuuka waali ebiseera ebisinga agenda sooka abeere ebita ani comfortable nga yeebuuza okimyeki. Mutuukeko mubuuze erinnya lye. Singa alikugamba tomubuulira liryo oba oshegeera so ddi mugamba singa aba akubuuziza. Ebeera sayini nungi singa omukazi akubuuza ate gwe gwani. Eyo mind gy'akozesezza okubuuza tuyita receptive mind. Sigiza agenda beera receptive ku buli ky'ogenda omugamba oba oshegeera. Aka akabonero kalungi naye singa aba takubuuzizza tomugamba liryo. Step number 2 muleetera okuwulira comfortable oba oshegeera mugambe sina kye nkwagalako just olukulabye ne ngamba kanzije njogereko naawe. Shegera. Kati yawo kitegeeza nti oyina ekintu ekikuta attention yo mu genuine compliment. Osomu wana ingato, osomu wana kugamba katini tokiremera konyo. Kyasi nkulabye wali olubadde smart. Yogera ku ekyo ky'olabyeko ekirungi ku ye. Yogera ku nyambala ye. Toyogera ku figa ye biki aha. Buli wano omuwala figa aba alozo omukubyemu akafaananyi nga weebase naye mu buliri. Towaana muwala mubiri gwe. Wane ekimuliko kyayamba doba saawa oba nviiri oba kaki ngatto ka dress anything ky'oboyi awogenda kumuleetera okubanga afunye kye tuyite positive vibe oba positive interaction. Wekwegamba agenda wuliranga olunaku lwe luli fine omukoledde olunaku era ku saawa eyo singa omuwa genuine compliment kyasobola okugamba ekinene era gyagamba thank you. Ajja sigala nga yeewuunya ng'alaba choice gye yakoze kubanga abakazi olina ekitegeera nti they emotional beings. Kwegamba bakonekitinga mangu singa oba ojjidde mu gundi wano oba omu bypassinze abatagenda kwejjako biri eryo kimu eki na boyfriend biki oshegeera muleetera ku feelinga comfortable mugambe sina kye nkwagalako just olukulabye ne ngamba lekanzi gye kubuuzeeko you're smart oshegeera. I like a good. Ne oba abadde akola kikugamba yogera ku moment yobadde agamba nti yogera ku moment eyo eri waawo w'omulabidde oba butya bw'ayambadde ky'oba oyogerako ojja muleetera okuwulira nti ali special kubanga oyogeddeko ku kintu ekirungi ekimuliko ky'ayambadde. Step number 3 enegenda kubeera nga bonus wano ng'ogenda olwo omaze omuleetera ku namba 2 ali comfortable biki agambye thank you mugambe mutuufu nandibadde ngenda kwenyigira singa size kwogerako naawe oshegeera. Ajja wuliranga nga kugamba omuleetera okublushinga oshegeera. Kugamba kijja muleetera okuwulira special nti gaya ayina engeri gy'ayogeddemu nange. Kugamba
nandi bade saa kwesu nyasinga size kuogira kukona. So, kalaini kanoko ka, kajamule tidokuli danti, abade special. Ni mkubada abadao, ni wabade yo mundu wa mulabye yo kungiri yenja uru. Kubaba kazi, batambula, butia webambade, bionanga bagala attention, nukubela validated yo kuveri abasajja. Katigo inavera, mugundi mulai niyo munu manyanti unumukaze kusinzila wa yambade, singa mugamba konti olisimati. Chijamule itido ukuli lovulonji. Step namba nya, tambula vao, toru wao, ezida chikazive ilanga bili, oshegira. Singa vera na receptive mind, walinga wengambi nti akubuzi zeri nyari ogwani, numule itido kufiringa comfortable, oshegira. Kunamba satu, kati wano kutambula nti oveo, oliwa dembo musabe namba, nero okuba na gambe nti eno tekniki ya ba beginners, techikwetaagisa kumusaba namba. Oina tambula butambu zino ogenda. Twetaago getting used eri called approach eno. Ekigendererwa si kya namba wabula gwe. Oino getting used eri approach eno called approach. Obosegera. Abasinga ne wankubadde bagisaba. Noyinzo gisaba omukazi n'agikuma munda muli n'owulira nti esteem yo, self-esteem efa. Olwokuba nti gobadde omanyi kibuli ky'ogenda okwogera omukazi ono agenda kyagala. Kati bw'omusaba namba asobola okugaana kuba abatakumanyi ninkubadde nti okulieti nzeo kalika moment akomuletera okuwulira nti alika kugamba feelinge comfortable naawe. Ekigendererwa kya kumuleetera kuwulira nti it is okay oshegera. Sina kye nkwagalako kiriba kirungi nnyo n'otamusaba namba. Kasogetinga familia. Ne tekiniki eno buli ogikozesa kakasa nti ogikozesa kuba wala abasukka mu basatu okudda waggulu. So bobo okimanyi nti oyagala package eno yonna okuggwayo ng'oyagala okuyiga okubeera pro jangu nja kuyigiriza tekiniks endala kusinziira bawala bogenda bafuna mu bifo ebirala. Nyongera okujjugiza nti banafa ba panel constructions bano ba sponsoringa video yaffe ate era tewerabye okutusupportinga jumpers gye ziri. Jumpers zino buli lw'ogyambala ng'eriko alpha male dominant. Kujukiza gubutabira kacheri droba ngo jamba dengeriki chigambe cho alpha bulijo gendo gina togenda kola bikola bigenda kuswaza jango joininge group sobro kuyiga fembi. My name is Shafik tuagikom video dako. Don't forget subscribe and follow for more video like this. One love.